Essala ya Antonio Omutuukirivu etagwa butaka. Linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Antonio Omutuukirivu, omwegendereza mu butuukirivu, okwagala kw'oyagalamu Katonda n'ekisa ky'olaga buli kitonde bye byakusaanyiza ng'oli ku nsi okufuna ekitone eky'okukola ebyewuunyo. Essala ya Antonio Omutuukirivu etagwa butaka. Linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Antonio Omutuukirivu, omwegendereza mu butuukirivu, okwagala kw'oyagalamu Katonda n'ekisa ky'olaga buli kitonde bye byakusaanyiza ng'oli ku nsi okufuna ekitone eky'okukola ebyewuunyo. Ekirowoozo kino kimpa amaanyi, kwe kukwegayirira onfunire. Teekawo ekyetaago. Ayi Sseruganda Antonio Omutuukirivu, ow'eggonjebwa, omwagazi w'abantu, eyajjula obusaasizi, obuntubulamu, kyensaba kikuba akaama mu matu g'omwana Yezu eyayagalanga omulereko mu mikono gyo. Ng'onkoledde ekyo sigenda kukwerabira, entasiima ebula agiwa, naye siriba nze. Amiina. Amatendo ga Antonio Omutuukirivu. Ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristo tusaasire, ayi Kristo tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo tuwe, ayi Kristo tuwe, ayi Kristo tuwe, ayi Kristo tuwe. Patri ow'omuggulu Katonda tusaasire, Mwana omununuzi w'ensi Katonda tusaasire, Mwoyo Omutuukirivu Katonda tusaasire, Trinity Omutuukirivu Katonda tusaasire, Maria Omutuukirivu otusaabire, abatuukirivu ba Katonda mwenna mutusaabire, Antonio Omutuukirivu mutabani wa Francisco Omutuukirivu tusaabire, Antonio Omutuukirivu kitebe ky'amagezi g'obutuukirivu tusaabire, Antonio Omutuukirivu ndabirwamu y'obuwulize tusaabire, Antonio Omutuukirivu gwalabibwako mu kwenenya tusaabire, Antonio Omutuukirivu gw'ekyo ky'okulabirako mu butukuvu, Antonio Omutuukirivu eky'obugagga mu mbeera y'obutukuvu tusaabire, Antonio Omutuukirivu omukuumi w'abatalina misango tusaabire, Antonio Omutuukirivu gw'omuddaabirizi w'abali mu buyinike tusaabire, Antonio Omutuukirivu gw'omugobi w'amasitaani, Antonio Omutuukirivu gw'ekimuli eky'obutuukirivu tusaabire, Antonio Omutuukirivu gw'omwagazi w'abaavu tusaabire, Antonio Omutuukirivu ekyokulabirako mu bwetoowaze tusaabire, Antonio Omutuukirivu gw'omuyigiriza w'Evvanjiri tusaabire, Antonio Omutuukirivu gw'ekitangaala ky'abaamuzibe tusaabire, Antonio Omutuukirivu munyeenye ey'obutuukirivu eyakaayakana tusaabire, Antonio Omutuukirivu ndabirwamu y'obuntubulamu tusaabire, Antonio Omutuukirivu omununuzi w'abasibe tusaabire, Antonio Omutuukirivu gwamanyiddwa olw'ebyewuunyo n'ebikolwa ebirungi tusaabire, Antonio Omutuukirivu omuyambi w'abakukoowoola tusaabire, ku lw'obuwulize n'obwetoowaze tusaasire, ku lw'okwebonereza kwe tusaasire, ku lw'obwavu bwe n'obugumiikiriza tusaasire, ku lw'emirimu n'obukoowu bwe tusaasire, ku lw'okuyigiriza n'okusomesa kwe, ku lw'okwagala abantu n'okwewaayo tusaasire, ku lw'ekisa kye n'obusaasizi bwe tusaasire, ku lw'okujja kwe okw'ekitiibwa tusaasire,
ffe abanoonya tukukoowoola tusaasire. Tukwegayiridde nga tukoowoola tusaasire. Tuwonye buli kabi konna nga tuyita mu Antonio omutuukirivu tusaasire. Tuwe okugumiikiriza mu kubonaabona kwaffe tusaasire. Tuwe okusaba okwa nnamaddala tusaasire. Tuyambe mu byetaago byaffe tusaasire. Tukuume okutuusa okufa kwaffe. Kaliga ka Katonda akaggya ebibi by'ensi tuwulire ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggya ebibi by'ensi tuwe ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggya ebibi by'ensi tusaasire. Antonio omutuukirivu tusabire tuleke tusaanye okufuna Yesu Kristo bye yatusuubiza. Twegayirire ayi Yesu asinga ekisa gwagulumizza mu kitiibwa Antonio omutuukirivu, omwenenyi akola ebyewuunyo. Tuwe titujja kufuna ebyo bye tusaba, gwawangaala n'olamula ne Mwoyo Mutuukirivu emirembe n'emirembe. Amiina. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Thank you.